Ate mwetu ensonga eyo mukyala Silivia Najinda oba muyite Nabagereka owa Buganda ate kyaddaaki eyongedde okwata wansi ne waggulu nga Kabaka akyali mu Bugirimaani akyalwana okuba ng'ate mutereera mu bulamu bwe olw'abasawo abagezaako okukola buli ekisoboka ate kyaddaaki embeera eya Najinda okuva e Bulange e Mmengo abasajja bawandiise ekipapula kibakuntumye buli omu ate gwe kikanze ate nga bwe nkugambyeko obubaka bwe basindise obulaga nti abalongo ate si ba Kabaka. Naye abasajja balambise ensonga zaabwe wano okutangaza ku balongo be mubadde ate muyita abasajja Kabaka. Ebbaluwa eno entongole yamaze ate mwatu egobye mu kibya etegezezza nti bene si yazaalira ddala abalongo ng'abamu bwe mwabadde ate mutandise okubitebya era abamu mwavudde ne mugamba nti droni z'omukulu Lumbuye zaali luddawa obagamba nti ate bene yazaala dda abalongo naye nga baba kweka. Era gye buvuddeko ye yasooka obakakasa nti abaana si ba Kabaka. Omukulu Lumbuye oyo yaddabamu mumubuusa amaaso mulowooza byayogera tebikwatagana naye ng'ate omukulu oyo tikyalina ebintu bingi nnyo by'abamanyi. Wayogera ensonga ze gwe nolowooza za muzannyo ate mwatu ogenda okwekanga ng'ate ekituufu kye yali agamba. Obudde buyise ebbaluwa embuga ya Kasujju Lubinga era nga Lubya Lugala Kyaddondo Ssentema Road PO Box 84 Kampala enamba y'essimu nayo kweri. Ebbaluwa ekiwandiiko ekitongole okuva mu ofiisi ya Kasujju Lubinga. Omutaka Kasujju Lubinga atunuuliddwa omutaka Mugema ndowooza owulira ensonga zitandise nabikande ate wamu n'abo abavunaanyibwa ku buzaale bw'abaana ba Kabaka okwonga kw'otadde n'abataka abakulu n'obusolya nga beebuuza ku nsonga ezirambikirwa mu mawulire ensangi zino. Kasujju Lubinga atangaziza nti munnono ne mubulombolombo Kabaka oba bakyala be bayinza okulera n'okuwola abaana be baalinako Oluganda oba be abaana be batalinaako ki singa Ssaabasajja Kabaka aba asiimye abaana abo abayita abakyala ababalera bamaama baabwe era ne Kabaka kitaabwe. Wabula obutafaanana abalangira n'abambejja tebasobola kuyita Kabaka Mugema waabwe. Mu ngeri y'emu tebakolebwangakokko emikolo gyonna eki naddala egikolebwa ku baana ba Kabaka era nga mu mbeera eyo kiba kiraga nti eri Obuganda bano mu butongole baba tebabamanyi. Era mu kiseera kino mu lubiri waliyo abaana abagwa mu kiti ekyo abasukka mu omu. Luganda lusi lwangu lwa kusoma naye tujja dutetenkanya mpaka Kabaka okufaanana n'Abaganda abalala bw'aba azadde abalongo akola emikolo egimanyiddwa obulungi wano mu Buganda. Ssaabasajja Kabaka takolangako mikolo egyo era Kabaka ayesembayo okuzaala abalongo ng'ali ku Nnamulondo ye Ssekabaka Dawudi Chwa eyazaala abalangira Kalemera oba muyite Waswa ne Kiggala oba muyite Kato mu 1925 nassaako mukono Abdul Migade omutaka Kasujju Lubinga. Ndowooza ensonga ate mwatu muziwulidde yi Nabagereka abaana bonga bo siba mutanda siba Kabaka. Pro Gen Media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baganda bange mwenna abampuliriza oba abandaba ku mukutu guno. Soose n'okubalamusa n'ekiramuso ekyo nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Emirembe gibeere kumwe. Nze Aji Mukisa Karim nga ndi musajja musomi wa dduwa era nga ndi musajja akozesa ekitabo kyaffe ekitukufu ekya Qur'ani ekyawandiikibwa Oweekitiibwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallama.
Ekitabo kyaffe kino Kuruhani tukyeyambisa nnyo ate era nga tukyagala nnyo era nga tukkiriza nti ekitabo kyaffe kino kyateekebwamu eddagala erikyasinze okujjanjaba n'okuvumula bw'oba ng'olina endwadde bw'oba ng'olina ebizibu. Ekitabo kino tekimanyi mayembe, tekimanyi nsaasi, tekimanyi siliki yonna kubanga nze kye nkozesa nga nzijanjaba era nga nvumula abo bonna abaddu ba Allah ow'ekitiibwa we yakkiriza n'ampa obuvumu okusobola okubanga njijanjabisa ekitabo kyaffe kino ekya Qur'an. Muganda wange gwe ampuliriza oba andaba, bw'oba ng'osobola okusoma Qur'an ng'ogenda okwebaka, ekyo kya ttendo nnyo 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 nnyo, kubanga n'eddagala erisooka twe tulo okusooka, era Qur'an yegenda okukuyamba n'okujjanjaba n'okuvumula bw'oba ng'ogimanyi ogisoma na makulu gaayo. Ate gwe ayagala okubanga naawe osobola ogyeyambisa ng'oyise mu aji mukisa karimu, mba nsobola naawe okuyambako n'okusomereddwa ebizibu byonna ebikubaddeko ne bisobola okubanga bitereera. Bannaye nze ndi musomi wa dduwa era nga nkozesa Qur'ani Karimu. Baganda bange mwenna Abaisiraamu, tuli mu kiseera eky'okweteekera omwezi gwa Ramadhan omutukuvu, era tusiiba ennaku z'omwezi 23. Bw'oba olina ekirwadde, bw'oba olina ebizibu, bw'oba olina mukazi wo nga tonnaba kumuwoowa, bannaye alina omukazi nga tannamuwoowa, tosiiba, ekisiibo ekyo kiba kifudde. Ate naawe ayagala okweyambisa omuntu.